tegezeza waliwo kye bayita stunt mu music oba ne mu ggwanga okuba ate nga waliwo ebitambula. Waliwo emboozi ya Josted eyo sigenda giwa makulu. Josted kyasobodde okuba ate nga abategeeza bw'ate yavudde eno nadde eno awo kaabadde kabadde era kaaganye kati kanaakalala kankakutegeezeko. Abajjukira omulungi ono mutabani wa Tamale Mirundi Junior abadde asinga nnyo okutrendinga ku YouTube ng'akola analysis ez'enjawulo ku byobufuzi ebitambula nga bagamba oba oli awo yanadda mu bigere bya Tamale Mirundi olw'embeera gy'ayogeramu n'asobola okuba teyakola erinnya ng'agamba nti wannuupu wabula abagitegeera munda bagamba nti ono omukulu ayinza okuba ate naye mbega kati embeera gasobodde okuba ate ng'etambula olunaku lwa mukaaga yasobola okuba ate ng'alabikako mu studio za radio emba giyita Dembe program bali bagiyita African Corner ng'omukugu bayita DJ Jacob omutuuze yagikola ng'alabiseeko n'omukyala gwe bayita Nalongo Donizera eyali muko omukulu gwe bayita Big Guy ne baawukana bubi nnyo kati ebisinga okuba ate nga bitrendinga akadde kano ku Facebook wadde nga mu Uganda Facebook oba oli ku VPN poliisi ekunoonya tuli ku satellite kati embeera nga wesobodde okuba ate ng'etambula tutandikira wano owulire Tamale Mirundi Junior ye byagambye byasobodde okuba ate nga bitambula naye ng'eno just diversion. Oyinza okwebuuza nti omwana ono biki yadda akola embeera nga bwetambula yagamba bw'ati oba gabadde malala sooka owulire embeera nga bwetambula ebyo by the way I think ekifaananyi ekyo ekyasaturatinze ku social media it was a simple thing ndowooza it was something that omuntu kyayinza okugamba nti it was a joke because nebwolaba eyakitaddeyo Donzera yataddeko ekintu nga kisesa you see abantu ebimu bantu babitwala serious ebintu ebimu tebibeera tebirina nnyo makulu just buli omu engeri gyalabamu ekintu gyakitwalamu but it was a joke and Donzera is my friend bakazi abakulu abo mube muyita abakulu basobola okubeera mukwano gwa buli muntu. Me am on media and Donzera nze bwe namanyira is a good person yandaba ku media tetufuuka nnyo bamekwano because abantu balina side gye batamanyiko buli omu abeera ne weaknesses ze ng'omuntu. I don't want to judge people because I'm a psychologist. Everyone has a right to behave the way they behave, but me, my relationship with Donzera is purely a friendly relationship. Aya basi bangi basobodde okuba ate nga bebuuza nti omwana omutongo ono mutani wa Tamale Mirundi kikyanoonya ku omukyala gwe bayita Donizera gyevuddeko Donizera abadde akyali mu misango gy'omukulu gwe bayita Sudiru yasula mu woteeri ate ne yebba ate ng'ayagala kulopa Sudiru n'amulopa mu Amerika ku embassy ya Amerika olw'okuba yasaasanya ebicupuli bya dola wabula omukulu ono mutabani wa Tamale Mirundi akyagamba nti en American culture just vibe yabakutte nga bali mu studio ulira nti ya mu America like culture ekyabaddewo si kyekintu omuntu kyinza okugamba nti kirungi tuyinza okugamba nti kibi nnyo just buli omu engeri gyakirabamu but me it was just something done out of ekintu kyokola nga just muri ku having a fun, we had fun, we twade tugenzeko ku radio station and twagenzo tukayo ngo of course era twakoze eki tuli mu vibe so it was twabadde mu vibe nga bumanyi nti obeera mu vibe oli ne bakyalibo muri mu vibe bingi nnyo ebibeerawo nga mu having a fun but ekifaananyi just byagenze out of contest out of Naba National Inter Platform bankubidde anebaza nnyo bakama bange National Inter Platform. Aya basi kampumbulemu kati watuje ate togereze ku mboozi eso nga tukyagenda mu maaso embeera nga bwesodde okuba ate etambula nga tukyali ku mboozi y'oli mutabani wa Tamale Mirundi Junior eyasobodde okuba ate ng'alabikako n'omukyala gwe bayita Nalongo Donizera aba ne beebuuza ki ekigudde mu ggwanga wabula ategeezezza nti zino sikando awulira kuli kitu ekikutukako kyongera okulaga amaanyi g'oyina. I was so powerful to that extent. Scandals do happen and things do happen to young people. I have to enjoy my life vis-a-vis anything and I have to learn because there's a lot to learn. I believe that in my life I will do so many mistakes, but it's about what mistake have you done and what do you learn from it, because this is life. Omuzadde nasobola okubuulira because sikola bibi nabo
badonzera babi nnyo nti era omuntu okwatagana naye oba kwatagana na si yabba obululu si yabba ezenzige si yasobedde abannayuganda mu bwavu amidst her bad reputation nenze nkwatagana naye kuki and secondly singa kati bankutte oba n'omulenzi oba biki ebyo izo scandal embi ne nze saakirabyemu nnyo much years my father omumanyi family yange bajja kubeera banyiivu. Aya basi embeera nga bw'osobodde okuba ate ng'etambula omukugu Battama Emirundi alabiddeko ku TV ez'enjawulo alina by'asobodde okuba ate ng'ayogera. Agambye nti okuva lwe yagenda ewa Bobi Wine ebyo yasobola okuba ate ng'ayiga n'ebirala sooka oli byagambye. Abalala bagikoona gy'ozalawo abalala bagikoona abalala kwe bafiira kakati nze nyiza okwewunya oyo azisitole ni mani eyo gye baagala oyo omusota gufaana we baaguzaala ali mu babobi bebo bennyini kigale tukigale mukigale agala ki amubuuze oyo agala ki ye gurupu yaabwe. I would be surprised if somebody rings me and tells me that this man in the parliament, Council Mirundi, has conducted himself that way. I'll be surprised if one of the doctors oyo afaana naabo ambuuziza mbugwa baakokedde tebakuba kongo okisinga omukazi oyo nandibadde na surprised nga tali mu ebyo. Aya basi Tamale Emirundi ayogera ku mutabani we ebifaananyi ebisobodde okuba ate nga bitrendinga akadde kano. One, mubadde mwagala akisinga embuzi. What do you tell? Why has he defiled somebody? Oba yakisi ata mukubidde ku machana ngamba daddy this is primitivity, this is peking. The Americans call it peking. You see my tongue inside the woman's mouth. Tik mwe mwagala be mubadde mwagala omwana nga be anidde njagala mumbuli kakati kyenkubuuza akatukigale kakati abo babeeramu tukigale teeka munda eyo babeeramu. Yembeera bw'esobodde okuba ate ng'etambula agamba nti n'olunaku lumu mutabani we oyo Tamale Junior yakolako embaga ne Bad Black. Yakola embaga ne Bad Black osemanyi pati mukulu wange nze saagendayo agenda nennyina ne mukulu wange mayewe mukulu wange abo abaana bamwirako soft sport bo bamuga nti nze ndi mukambwe yaŋŋamba nti wisiki abaddeewa ne mugaye yazijeewa kati oyo bwatyo bwafaanana afaanana gurupu naye ebyo okubeera mu ebyo Kasinova simanyi Kasinova byafaanana ali wa Bobi Wine. You tell me the other Mirundis yes nze njagala adifairinga omukazi alwanire mu bbaala agalakase mugo nabi muganda naye ebyo kisinga abakazi byebyo era ne ba Bad Black simanyi ba Sheba simanyi ba eyo gurupu mwafaananira ddala afaanana gurupu ye katukigale Aya basi ndowooza omuwulidde ye bw'ategeezezza asobodde kuba ate ng'agamba bw'ati ku mboozi zisobodde okuba ate nga zitrendinga wonna wosezera okuba